oli ku Bokati TV. Leero enkya ne luli Bokati TV. Oge mutele mukwarizanya ate ku Bokati TV nze Sula Ssenyonga okubeera mpozi ngate nkutuusaako buli kimu kyolina okubeera mpozi ng'omanya mu entertainment mu byobufuzi tukuwa buli gguli eyo yonna gye libeera lizze kasita obeera ng'olina okubeera mpozi ngate olimanya. Bobi Wine okusinziira ku survey ekoleddwa ye munnabyabufuzi asoose okubeera ng'ayiibwako ssente ennyingi atya nti bantu bangi bagagawalidde ku mulembe gwe in the name of katukugula oveeyo jene waffe katukugula oveeyo jene waffe. So kati bw'oba baze bangi baaliwo abakankanya nga bw'olaba atwagambye Sebagala bangi baaliwo naye guno omulembe ogwa Bobi Wine abantu kwe basinze okufunira ssente n'abatalina kufuna kijja kitya. Bobi Wine kasayengera ebyobufuzi abayimbi bonna ne bannakatemba ne bagamba kati kino kye kiseera kyaffe era singa okola survey abayimbi bangi nnyo bagenda kwesimbawo ku mulundi guno mu bifo ebyenjawulo. Genda okola okunoonyerezaako abayimbi bangi bafunye ssente nga bazijja president up to now waliwo n'abali mu kugoba ssente za Easter eyo yonna babifuna in the name of Bobi Wine. Kati Shanita Namuyimbwa gwomanyi nga Bad Black naye wano wakituuliddemu yakola akalango nga yeegayirira abamalaaya tebasemberera abasajja babituleera na bikina biki ekiseera ne kituuka nga kigambibwa mbu abanja era kasita byagwa mu matu g'abasajja abatuukira President Museveni ne baani ne bagamba omukyalo ono ajayiwa ekintu kyaffe. Omukyalo ono mu byobufuzi tategeerekeka nti yaliko mu People Power n'abeerako mu NRM n'abeerako waye gy'asanga gy'abeera. Kati ku mulundi guno abala akasente ke akyukira kuba People Power bubi nnyo n'agikuba bubi nnyo n'agyogoloza. Ava ne bagamba oyagala ssente mmeka nti bampe ebitaano byange balamu n'akituulamu nga bulooka bwe mumumanyiera ye bulooka w'abayimbi bulooka wa buli kimu nga bavaawo nga baguluka kintu kyabwe Bad Black ng'afuna akasente. Bwe yafuna akasente wano mu kamero gy'anooyogera nti enfunye ebitaano naye ng'okusinziira ku ntegeraganayo ne bulooka sente z'ofuna wali mu kashi zibeera ndala era mwalaba ebokisi gye yateeka ku mmeeza ye ng'eraga nti sente tezisobola kubeera nga ziri miliyoni 5. Kati nno olunaku olwajjo ku weekend Bad Black yabadde ne birthday party ewe makage agasangibwe butabika bwato ne yenaanika ebyambalo bya People Power bukofiira buli kimu kala za red neekubya n'ebifaananyi ebyo muli mu kulaba awo n'abyekubya bulungi nnyo n'agamba of course nali neetaaga akasente kange nali nina okusooka okukyukira omugongo nkube People Power mbavume bubi nnyo naye olwokuba namaze okufuna akasente kange wadde tekaawera miliyoni 5 nga bwe twogera mu mawulire ne mu kamera kati kyekiseera nzireyo ewange nze ndi muntu wa People Power nnyo ni muntu so kajopola akugambye ndi tewaliwo munnabyabufuzi agaggawazizza bantu abalina obwongo nga Bobi Wine banaagaana buganyi kukkiriza bwe tudda ku Babitex babajjo bonna ssente bazifunidde ku mulembe gwa Bobi Wine. Bobi Wine akola bwati ne babawa bafulufiga yasinzira Bobi Wine eno n'avuma ne bamusika ne bamutwala babebekulu bakusaasira baani bonna. Gwe njagala okola research yo bulungi nnyo abasinga bafunye ssente ezo nga bayita mu kulwanyisa Bobi Wine ffe tujja olwanyisa ffe tumutegera tugenda mukubira left right center so ne Bad Black bwati batukubeko surprise naye nga nkwongera okubeera mpozi nga nkukubiriza okwongera okuwachinga olabe mpozi nga tuwongera okubeera nga tuwongera ku views zaffe tukule naffe tubeere nga tutuuka ku basajja bali bennyini abakolamu. Nenga nkubuzaako yonna mu nsi gy'oli gy'otugoberera abanaffe abali mu UAE banaffe ali mu America banaffe abali mu nsi ez'enjawulo Scandinavia France mwenna yonna ne bannayuganda abali waneeno waliwo bakwano bange mumwagala bayita bakadaama ndowooza lyerinnya erikola ssente eyiwammwe namwe mbabuuzaako kuba nababuuzaako nti ekigambo ekyo tekivvoola nti tekivvoola and they are proud of it. So namwe mbabuuzaako mu ngeri y'enjawulo mwe bali kubeera mpozi nga ate mwagala Bokati TV. Nze Sula Ssenyonga mubeere bulungi.
oli ku Bokati TV. Leero enkya na luli. Bokati TV.